Bino byogeddwa omuwanika w'ekika ky'Engeye omugagga Godfrey Kirumira ku mukolo ogubadde ogw'okutuuza omubaka wa Kasujja ow'essaza ly'e Kyaddondo Kale Samuel Mawano ogubadde ku mbuga y'essaza lino esangibwa e Kasangati. Mwerone chetuwe nyumiriza mwote chikawe chiri kuwa tuine vye mizanyo. Ogendo genda wakendo kusambo mpira na ulire waka haba na amazo huza agokunywa nga tewali. Ogendo huita mbenge vye mwaduka misindi. Vye mwota agara kuteka. Omukolo guno gwetabiddwa abantu ab'enjawulo okuli bannabyabufuzi ne bannaddiini ng'akulira sharia mu kiwayi ky'ekibuli Sheikh Idrisa Jingo Kasujja yakiikiridde Supreme Mufti Siriman Kasule Ndirangwa akuliddemu enteekateeka y'omukolo guno Hajiru Yombo Muhammad alopedde omutaka Kasujja nga bazzukulu be ab'obuwala bwe basudde ennyambala y'obuwangwa nga kati bambala mu ngeri yeesitaza. Jjajjaffe nambi jjajjaffe nafuka nga yambala engoye ze ne zituuka wansi. N'abaana ab'obulenzi ne bambala engoye nga zikkeeno naye nsaba kitandikire mu ffe ab'Engeye ne bannaddiini bongerezeeko naye kinaayonokera wano wansi sebonze mpulira nga gye tulaga mu maaso tetulina bulamu. Sheikh Jinga akiikiridde Supreme Mufti akwetidde ab'Engeye okuyambagana era betwale ng'abooluganda. Otegeera nti gundi wa Ngeye musobole okutandikira awo nti guli muganda wange. Iyo mugaga Kirumira akunza ab'Engeye bonna okuvaayo badde eri ekika kyabwe. Tutambule ekika kyaffe kyeyagaliramu tukikolerere n'abaana n'abazzukulu balikifunamu tuzzeewo ebintu byaffe ebabba. Sheriff Sebunya yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV1.